Nkooye abantu abatuvuma. Kaakati ne waliyo eyabadde eraga munnange ye bajjajja bakola ki ku TikTok? Bajjajja koma nnyoko, genda bajjajja bo bonna baffe, naawe wennyini totuukanga mu myaka gya bajjajja kuba otya okulaba bajjajja osinika ebinnyo. Buli kiisa alina ebizibu bya avudde eri bamaze okumukalakata ajja kuyombera ku TikTok n'avuma ggwe. Eyadibye ku TikTok kwatuukira n'avuma omuntu, atalina kyakulya ku TikTok kwatuukira n'avuma omuntu. Bannyabo batomulina mirimu ne bassebo abavuma abantu, mujje tubawe emirimu. Ffe emirimu tugirina, ekireeta ku TikTok kunyumirwa. Era nze njagala nnyo abantu abo bonna abampagira, ate nange bempagira, era senga bempagira mugezaako okutunulira we mbakomentinga. Njogera obugambo obwo, I love you baby, go on, well done, you are thanks. Mbagaza kubanga omuntu yenna buli lw'omuteekamu amaanyi, go on, awulira nga n'enkya ajja kuleeta vibe ey'amaanyi. Buli lw'omugamba thanks, enkya ayongeramu amaanyi n'aleeta vibe ey'omulembe. Nfe tulina okwewa amaanyi ekintu kisobole okutambula. Naye bannammwe ekifo ky'obbawa amaanyi ate muddamu kubavuma, gundi olinga bino, olinga ebyoya, olinga ebyenkwawa, babyoke. Mwali mulabyeko entuumo y'akasasiro y'ebyoya n'ebinkwawa? Bannyabo nze ndi Ssenga Kalakata, nzijjanjaba balwadde, mujje mbajjanjaba emitwe. Buli kiisa avuma munne ku TikTok, jangu nkujjanjaba omutwe, omutwe gukuluma. Jangu mmale okukujjanjaba omutwe olyoke odde ku TikTok ng'otegeera. Mujje tubaggyemu endwadde. Abamu muludde n'okukalakatwa, kati sipaamu abajjudde mu mutwe muwunze. Bambi mujje tumubanywemu, tubateekeko maginenti ebanywe. Muli bubi nnyo. N'olaba akawala akato k'ozaalira ddala kawalako ne kajja ku TikTok nti ate munaye mwe bajjajja mugamba ki? Koma nnyoko, yenze nzaala nnyoko, oba jjajjawo tomumanyi. Mulekere awo okutumanyira. Yesi ndi jjajja, naye wembeera jjajja tekitegeeza ekigambo jjajja kukivumiramu. Omuntu mugambe nti munaye jjajja weebale. Era nze nyina omuntu eyampa comment ennungi, nga jjajja weebale, ne mugamba weebale muwala wange. Naye gwe n'ogamba jjajja olinga amazzi, koma nnyoko, genda ogalise jjajjaawo. Musinika ebinnyo bibalinga amatako. Nze temuddamu kummanyira okuva ne leero. Mulekere okuvuma abakazi abakulu ku TikTok. Mwe mubatunule mulabe. Omukazi aba yakava n'otandika omuvuma, laba ebbeere eddene, ow'ettako, ettako lyatutama lirimu ekituli, ow'omumwa gugwo gulimu ekiwundu. Musiriwalire eri, teri mukazi mukulu ali ku TikTok atayina ssente ze. Buli ali ku TikTok yazze kusanyuka. Abamu tulina abantu baffe nga ne ssente bw'azikuwa ayagala alabe nti osanyuka otya. Abamu twekolera ssente zaffe. Oba gundi data yeetabamala, mukube essimu yange ngibawe mbateereko ssente za data, mukole ebitegeera. Mujje mbajjanjabe mbawe n'ebitanda. Nkooye abantu abatuvuma. Kaakati ne waliyo eyabadde eraga munnange ye bajjajja bakola ki ku TikTok? Bajjajja koma nnyoko, genda bajjajja bo bonna baffe, naawe wennyini totuukanga mu myaka gya bajjajja kuba otya okulaba bajjajja osinika ebinnyo. Buli kiisa alina ebizibu bya avudde eri bamaze okumukalakata ajja kuyombera ku TikTok n'avuma ggwe. Eyadibye ku TikTok kwatuukira n'avuma omuntu, atalina kyakulya ku TikTok kwatuukira n'avuma omuntu. Bannyabo batomulina mirimu ne bassebo abavuma abantu, mujje tubawe emirimu. Ffe emirimu tugirina, ekireeta ku TikTok kunyumirwa. Era nze njagala nnyo abantu abo bonna abampagira, ate nange bempagira, era senga bempagira mugezaako okutunulira we mbakomentinga. Njogera obugambo obwo, I love you baby, go on, well done, you are thanks. Mbagaza kubanga omuntu yenna buli lw'omuteekamu amaanyi, go on, awulira nga n'enkya ajja kuleeta vibe ey'amaanyi. Buli lw'omugamba thanks, enkya ayongeramu amaanyi n'aleeta vibe ey'omulembe. Nfe tulina okwewa amaanyi ekintu kisobole okutambula. Naye bannammwe ekifo ky'obbawa amaanyi ate muddamu kubavuma, gundi olinga bino, olinga ebyoya, olinga ebyenkwawa, babyoke. Mwali mulabyeko entuumo y'akasasiro y'ebyoya n'ebinkwawa? Bannyabo nze ndi Ssenga Kalakata, nzijjanjaba balwadde, mujje mbajjanjaba emitwe. Buli kiisa avuma munne ku TikTok, jangu nkujjanjaba omutwe, omutwe gukuluma. Jangu mmale okukujjanjaba omutwe olyoke odde ku TikTok ng'otegeera. Mujje tubaggyemu endwadde. Abamu muludde n'okukalakatwa, kati sipaamu abajjudde mu mutwe muwunze. Bambi mujje tumubanywemu, tubateekeko maginenti ebanywe. Muli bubi nnyo. N'olaba akawala akato k'ozaalira ddala kawalako ne kajja ku TikTok nti ate munaye mwe bajjajja mugamba ki? Koma nnyoko, yenze nzaala nnyoko, oba jjajjawo tomumanyi. Mulekere awo okutumanyira. Yesi ndi jjajja, naye wembeera jjajja tekitegeeza ekigambo jjajja kukivumiramu. Omuntu mugambe nti munaye jjajja weebale. Era nze nyina omuntu eyampa comment ennungi, nga jjajja weebale, ne mugamba weebale muwala wange. Naye gwe n'ogamba jjajja olinga amazzi, koma nnyoko, genda ogalise jjajjaawo. Musinika ebinnyo bibalinga amatako. Nze temuddamu kummanyira okuva ne leero. Mulekerawo okuvuma abakazi abakulu ku TikTok. Mwe mubatunule mulabe. Omukazi aba yakavaayo n'otandika omuvuma, laba ebbeere eddene, ow'ettako, ettako lyatutama lirimu ekituli, ow'omumwa gugwo gulimu ekiwundu. Musiriwalire eri, teri mukazi mukulu ali ku TikTok atayina ssente ze. Buli ali ku TikTok yazze kusanyuka. Abamu tulina abantu baffe nga ne ssente bw'azikuwa ayagala alabe nti osanyuka otya. Abamu twekolera ssente zaffe. Oba gundi data yeetabamala, mukube essimu yange njibawe mbateereko ssente za data, mukole ebitegeera. Mujje mbajjanjabe mbawe n'ebitanda.